Alaba Focus TV nkobazo kubiranga olaba ndine ko jaka gato tuli mu mbozi so tunyumyamu services nga bwe zaali mu biseera biri ebyedda ebiseera bya abasajja bakolonist nga bakava wano tulinawo ebiseera bya Amin Dada tulinawo omukulu yali wangamba yali ani ono Muteesa nga twafuna independence Sir Edward Muteesa Ssekabaka ye yaddako ezimu ku service ngije bali bazikola ezo zote zerebwa kubanga zaali ziriko standard ya muzungu zonna kitegeeza nti tewali muntu ayinza kutabangula mirembe okujja kaba abagireeta abelimbika mu kugireeta nga bebikoze in fact befuula balireeta naye nga kubanga ffe bwe tuli Katonda yatutona eddembe lyaffe Omunayuganda ayina eddembe lye Uganda alina eddembe si Munnayuganda yekka omuntu ku nsi yenna alina eddembe lye kati abaagala okuvaako bye bayisaawo ne bye baagala ebyabwe ku bwabwe beefuula nti balina eririwo si ddembe bo lye baleeta lyeddembe nga gwe bw'olowooza nti ogenda kukuuma kasuku mu ddembe kasuku ogimanyi pilot kamanyi ako n'ogissa mu keegi oba ogireetedde eddembe oba oligijjeeko kubanga yandibadde yeetaaya kati ye Uganda bw'ogamba otyo omuntu toyita mu luguudo luno yita eri mu by'ettaka mu bibi olwo gw'olina emirembe era gwateekawo eddembe lye liyitiridde eriganyisa oli okuyita mu ki n'omugamba toyita wano yite eno kati oli abeera tya nga agenda kyengera n'omugamba nti akwatirwe ewakiso amale ogenda ewakiso akwate olw'essentema afubutukireyo egindi ebulaga bw'afubutukirayo ebulaga alyoka akomewo ku round about y'egindi y'ebusega olwo alyoka agenda ekyengera olwo nasi kubayinga budde anti kati ekyo eryo lyeddembe abeefuula abalireeta so nga ate bo be balitabangula kati bw'omubuuza kale tubuulire abaali balitabangula gwe olireete ani yali yalijjawo gw'okomyewo lyo lyotugamba lyewaleeta kati bwe buzibu obuliwo abantu batono nnyo asobola okugamba nti nze kino kiri naye bimu tubiraba oluvannyuma babyeyogerera manyi amazima osobola okugatuulira naye galinga nkato lazima ovaawo negeekola ki kati waliwo bye twali tutamanyi ng'abamu bawoza ino abasajja batutta abasajja bote batutta abasajja batutta twali tuli awo ng'omusajja awandiika katabo yennyini ng'agamba twayambalanga yunifoomu zino ne tugenda ne tukola bino nga lwe tumanye amazima bwe twamanya amazima tutandika okugoogerako ate ne batandika okunoonya akatabo bakagule bakamaleyo ke baali bawandiise bakeze tufudde twayogera bino kubanga bali bawandiise mazima andi uduliya yowandiika mazima nga okyalina abantu bakyakwagala manyi bwe baba bakwagala abantu mulimu byoyogera ne batakibitwala nga kikulu naye bwe bamala okukola ki bamala okukyawa batandise okuwulira nti obanyigiriza batandika okulaba nti naye gundi n'atukola kino gwe tolaba ne mukudino bwe yagira wano bw'ati kati awo waliwo ekiseera bwe kyatuukira ne wabaawo n'omuntu eyali atadde akatabaako ku leediyo ng'akavvuunula akasomera abantu bongere okukategeera nenkulabira embaga ne tugamba negujja baggira bagamba ng'omunafu azadde kaliira kuba kati omunafu bw'ozaala omwana ng'alya nnyo ekosiko bayita okugamba nti gundi entumbi yegasse mu njovu kituufu kuba omuntu alina entumbi ate bw'olwala enjovu ogimanyi enjovu ngimanyi eyo kati ate olwala entumbi ogimanyi entumbi gyesitegeera muntu kani nga gwe n'olwala olubuto ne lutumbira ng'ate olinga ali olubuto kati enjovu yennyini ebadde ekuzitoowerera ekikere kyali kimaze okuzimba nga tusobola kutambula bulungi kati ate bw'ozigattako olubuto olunene bwe luti kitegeeza oba owedde wali kyalina kyakussa omuganda kyagamba nti oba ovudde mu kulyako akatono oba ogenda kusiiba oba abadde alumakokko akantu k'olyako egundi yaliddeko ogenda kusiibira ddala ng'ekuluma kuba obeera tukyasobolera ddala osanga oli nga abadde akabala n'atandika okuwala okumanyi okuwala si kwe kuno okwekuyisa kungulu bwoti naye nga watandise okabala bwe basanga owala bamanyi okooye nga watandikidde obadde otema amafunike gali gennyini ate n'ogakuba n'oyanjala
bagenda okudda maaso awo nga wezi batuukira ku mwenda ng'omusajja awala buwaze bagamba nti omusajja akooye kitegeeza akamuse ensi kojja waliwo akantu kagundi ka post office kano kewali otangazaamu omulimu gwa post office guno guli ki? Post office kutambuza bitereke n'amabaluwa kuva mu ggwanga erimu okutambula ensi yonna post office era kati ngedda ffe twagenda okugiranga post office ng'ogula sitampu bagitanga sitampu kantu katono bwe kati ng'okayuza ng'okabako gamu ng'okassa ku bbaasa nga ebisale ng'ebbaluwa bagamba nti ebbaluwa etambuliza siringi emu ng'ogula sitampu eyo n'ogissaako ku bbaasa n'otwala ku posita ne bw'ogiteekerako embaale ng'ebbaluwa ogisanga etuuse ekyotera nga olwo ebitongole byali bikyakola nga tebateekawo buteesi ndi gundi yakulira kino nga takola nga bw'oba okulira post office yalinga Uganda Posts and Telecommunications ng'oli agikulira yavunaanyizibwa ku ebyo yakola enteekateeka z'ebintu bwe bitambula nga waliwo be bayita bagundi ba post runners nga be bakola ku maposita zennyini ku post office zaabanga mu bitundu ebyenjawulo kati wano mu Kampala twalina mu post office eyo General Post Office awo ku Kampala Road twalina post office ku ssaawa ya Queen twalina post office wali ekizimbe kye bayita Totala awo waliwo post office awo twalina post office ewandegeya twalina post office Mengo twalina post office ku Bulange awo wali Bulange wammanga wabbali awo waliwo akazimba awo nga waliwo post office nga ne mubunako ne Kawempe twalinawo post office ndowooza twalina ebitundu ebyenjawulo ne Nansana awo mu maaso g'ekikubo ekigenda ekyebando awo nga ku Shero oluva ku Shero ye Nansana ku Masitowa awo nawo waliwo post office zaalimu mu Kampala nga nnyingi ng'era zikola ng'era kati nga nze manya kati nze ewaffe jjajja wange yalina post office box yali M80 M9 180 19 ye post office nze post office nga olina ogenda n'ogiggulawo era nga tulina akasanduke n'ebisumuluzo ne babikuwa okuwa n'ebisumuluzo ebikaggula ogenda bugenzi ng'oggulawo ng'okeberamu osanga ebbaluwa zo temuli oba mulimu n'ozijjamu era bw'obeera ne post office box gwe obeera muntu wa mutindo nyifu naye lwakuba nti emirembe we twakulira nga waliwo n'abatazirina naye nga weewandiisa nti oyagala post services era ne bakuwa namba bakuwa ennamba naye nga tebakuwadde box yes wabula nga waliwo postman ng'avuga eggaali n'aleeta amabaluwa mu location gye wabagamba babayita ba mailman nga bavuga eggaali oli n'agamba nti mbeera Kawempe mu zone 2 ku poloti namba 12 nga bavuga nga bajja bikyaliwo bipoloti kyogamba tezirimu waliwo alina ekyapa nga tekiriiko poloti namba ngamba okuza identifyinga weziribaza azitegeera bya identifyinga tabitegeera goto bya kubanga kati olaba ogamba omusajja nigenda mu Kampala ogende ku Johnson Street nga tamanyiwo abatabitegeera babitegeera kojja ogambe mwalimu okutambuza ebitereke n'amabaluwa oba lwakuba empuliziganya zino zayongera obbiwewula okulaba nga byakendera ebyo byogerwa batalina bwongo ate post services zisinga mawanga agakula agalina empuliziganya ezo gituzikopa nabadde wano nempeereza ebitereke e London yes ne batabirisivinga era posita netwala omutawaana n'ebikomyawo n'ebindeetera awaka kati n'ogamba mu ebintu bye twaweereza waweereza abantu bali balina obifuna
batwala ennaku 18 ate nga tebabikimye bikomawo ko ya kakano lekyo tubikuddiza ebintu byo bibino kitwale ng'ebita bye tutaatwala yeyo ensi ng'erina post service ennungi ezikyali ku mulembe eri bwe bataabirisiivinga ne babirisendinga gye byava naye wano e Uganda n'oleeta ebintu ne bituuka ku posta awo n'otabinona oddayo birabako koja omulimu kwa posta ogwo gwawukana gutya ne bano bakampuni gye waŋŋambako eya DHL naye bazaaniza gwawukana gutya anti we gwawukanira nti post office kiba kitongole kya ggwanga kyekisooka ekyo kyekikyawula ekyokubiri abaposta bajja kubanga bw'aba owa post office atwalira ebbaluwa yo siringi 10 abalala bajja gitwalira nga 6 ekyokusatu bo bali tebajja bwe banoonya gye bakoma okunoonya n'okugenda ewala n'okukyajinga naye biri ebisale biba standard by'amawanga nga bw'olaba bagamba nti passport ya ssente bweziti kwogera ku passport office bwe kakutanda ogende mu bana abanazigobera na biki bakolere bino bakolere eyandibadde emitwala 25 eggwera mu 5 banka okozeseza ba broker kyenkugamba nawali kati bana abalala bonna obanga akozeseza ba broker kunankana kutwala ebitereke ate bwe bibula bo tebalijja kubeera awo kwetotoggola so nga post office yongeerondoola buli mukozi yakikwatako kubanga buli step gye kigendamu basayiningako osayininga ogeze n'ogera ku nusu 10 nusu 2 bapostman bano gw'obasasula baleeta ebintu wali omulimu gwabwe nga bwe banaakugamba nti okola mu revenue si gw'osasula abakola emirimu gya revenue bo balina kukolera bintu byo assessment biki balina obbikolera bagamba nti kasente katwale mu banka ng'okasasulayo bo balina kukola mulimu gwabwe kati balinga bakozi ba posta basasulwa omusaala gwabwe omusaala gwabwe nga post service yebasasula oba telecommunication yeyo nga yebasasula koja bijja mulembe kyokutandika okuvumbeera guno kuba babisanze guno omulembe gubisanzeeyo nga bikola bulungi ne batunda butunzi kampuni eyo ne bagyawulamu nti ate eno post bank eno posta Uganda ate eno biki ne babyawulamu bwe bamala obyawulamu ate post bank gye twali tumanyi eyaffe ate bagifudde Paro bank nga ne bagitwalira ddala ali buli omu asikamu kyayagala kutwalira ddala era post yalina ebintu bingi nnyo n'ezo zonna ensozi ezo zonna zikkongezaani zaali za posta nga zaabwe anti kwabangako mirongooti gya posta konna konna okwo naye n'ebyuma baabisibundayo tebamanyi gye byalaga ezo zonna satellite z'egiini za posta satellite zolaba egiini empoma za posta yali ezikozesa ezo zonna zaayo Uganda Posts and Telecommunication era nayitawo kusayidize y'empoma eyo oyita ku mukono n'ovanga ne botanda wanakundagirira kubeeyo nze ewaffe neyo bagizimba ndaba kiva ku kyebintu bito okujja nga bidibonkana bwebito bidibonkana lwa mismanagement eggwanga bwe liba nga teribyagala bikozesa babyonoona kati Uganda tebyagala tolaba ndibwe tutuuka kati tibagenda mu kulwana nti tujja kojjako internet bamabwala bategasa wolabira omulembe gw'abasomye n'ogw'abantu abatasomye kati ate omulembe gw'abasomye ate ne mugamba nti ate tujjako internet nga ate wamuzeetaagira kati why did you waste time installing these kati sente zaffe nyingi tuzisasulira ki okujja amayengo ku satellite eri mu space waggulu tusasula zaaki nga internet tetujja gikozesa era abo abantu betulaba basima enkya neggula enguudo ebbali nga batambuza cables bazisimira ki batawaanira ki era kati otandikira wa bamanye nnina ebintu olwo navayo ewana ne bagamba ne Facebook tebakyazikozesa anti Facebook tebakyagikozesa kuba okuva lwe bagijjako mu kulonda kwa 2016 tebagizanga 2021 tebagizangako naye nga tosanga minisita ng'apositinze anti bwaba bapositinga abo balina waliwo kye bayita VPN kati bayite eyo naye ate nga yo government official yagijjako ate bwe mala ogijjako nga teyagizaako
naye yongera owoza yerabira n'okubirabira bwebabira bifete tulumwa kankubulire ebintu ebisinga obungi gavumenti yebe bifunamu kuba abantu bakozesa Facebook yes sente ziyingira mu gavumenti ziba nyingi bwabakozesa VPN gavumenti eba tekyafuna kyokera baba tebakyagula data agenda kukola na VPN ekola terina ebyo nolaba n'ekitongole nga kiranga nti Facebook tukozesa linnya bweriti ng'ate gavumenti yabijjawo anti kati eyo yegundi yabasomye olige yarugamba nti gemaka g'abasomyeko eyali nga teyasoma nnyo ng'ebintu ebyo yayagala bibeerewo bitambuze eggwanga bulungi era litambula bulungi ate abasomye ennyo abajjayo n'abantu nti ono takisaana kwesimbawo nga tasomye buli kaseera bajjayo ne baagalayo basomye ate be bakola volongoto be bali mu system bagibomola buli lunaku naye ffe tetufaayo kuba nze omanyi kati nze sirumwa nnyo nze sirina kyekisimba sirumwa nti emirembe egibaddeko ebintu ebirungi nagirabako kati mwoba mwagala gwammwe gutambule nga ebintu bibi ne mubeerawo ng'eggaali y'omuka tesobola kujja Mombasa kutuusa Kasese kojja gibane twongereko ne ku byentambula eggaali y'omukka ate nze kati bw'ogibuuza nze nagijjawo buuza abaagijjawo nze neewunyana nnyo abantu bannayuganda ne bafuna omukisa ogwogera ne pulezidenti ne teri ayogera ku ekyo teri ku bannayuganda asobola ayogera na pulezidenti amutuukira n'amugamba nti Mr. President eggwanga lyabanga n'entambula eza buli ngeri kati nga Uganda yange eggwanga lyalina entambula eza wansi leerwe nga osobola okulinnyira Mombasa eggaali y'omukka n'otuuka paka Tororo n'ojja paka Kampala n'oyita mu buyisi mu Kampala batayagadde n'ogenda paka Kasese oba pakwaki ng'oli ku ki naye olwaliro eggaali y'omukka etatuuka nateete twabaki ekyo tebabibuuza onebuuza nti oba Mr. President munnange luli edda kuba ne Mr. President yabirabako His Excellency yabirabako kubanga okuva mu emyaka gyonna nze gye nzijukira we namulabira wonna nga baasi weeziri ezitambula buli luguudo lwonna ng'eriyo baasi nga kati boolaba ezo zi global zitawusi simanyani basmati simanyi zaani nga UTC Uganda Transport Company weeri awo awali mukwana awo nga weziri baasi zaaliwo nga 1500 nga zitambula eggwanga lyonna olaba nga waliwo negenda ebukakata ebukakata nga gyeri yagenda ng'esese ng'etuuka wali negenda ku Kidyeri negenda nga baasi ezo weziri gavumenti yateekawo ezo ng'erina ne kampuni endala zeyambako gavumenti bagiyitanga People's Transport nga nayo weeri ng'erina n'endala gyali eyambako yali ya Kamisi Safi nga yalina baasi nyingi nga gavumenti era emuyambako bagiyitanga Republic Express ng'erina baasi 2 nga zikola nga mu Jinja ng'eriyo Blue Nile eriyo White Nile eriyo Jinja Town waliwo Toro African Bus waliwo African Bus waliwo Abbas Bus Company waliwo Asmani Bus Company waliwo Kawere zonna zaalingawo nga kampuni zabuki waliwo Kigezi African Bus nanzimanyi guno omulembe gwe tulina baasi ennyingi tewali waddeegi nga waliwo ne baasi nti eno ibuzibwera eno waliwo gye bayitanga Kasawo eno bagiyitanga baasi kimmenyedde nga waliwo Nakawuka walingawo Lungujja gwe kati yo kali majire gobo olowooza ni guno kumane kali kugula omulembe mbulirayo nti Girobo waliwo egenda Lungujja ate ezo baasi zonna kye kikwewuunyisa okumanya nga omulembe guno mubi nnyo zonna wali owuliddeyo baasi nti zigenda Bugerere mbulirayo baasi kale zigenda Bulemeezi zitawusi zaaniyo nti zino zigenda Bulemeezi naye ziri baasi za UTC nga zigenda mu buli ango ino gwawenanga kinnemenyedde zino eno Kasawo eno Galilaya eno Jinja kwe ziri okwo ngezigenda Entebbe zokka buli kaseera waliwo Entebbe Express kojja oba kati tewaliwo ba taxi don't be stupid taxi zaaliwo eyo paaka ya taxi bagizima 1927 tewali taxi eno enkadde tewali kubanda bawukubagana kyogamba nti sirina wano bifaananyi bye nali nkulaze nga taxi bwe yali efaanana nga ne taxi ezo ziriko ekinyukuta ekinene kisi nga ziri mu ddooki eya green wakati kojja nati ndabawukubagana okwaki
ogambye taxi katugezo gitaddewo egenda Kawempe taxi zikole ki era basi zikole mulimu kyo anti ekyo kyogerwa muntu atategeera naye abategeera kyogambye Kawempe teri maduuka je gali Kampala teri kojja tuli ku ntambula kati kyogera kati nange ku maduuka kale tugende ekizimbe bwe kibeerawo nga kiriko edduuka eritunda essaawa tekubeerako ddala litunda essaawa sebo gwolowooza nti abantu abasobola okulinnya bbaasi kati ki ekirinyisa abantu booda omanye mujuzo ogwandibadde Kampala wano kojja lwaki mwogere byekisiru nga basi ziri ku kkubo kakati gwe kyoyagala okugamba nti omujjuzo mungi nnyo e London kuba nazo gyeziri e London ule train gyeri basi ezo gyeziri taxi gyeziri n'obugaali na biki kojja ebibuga biri biteeketeeke anti kati na kino kyali kiteeketeeke era guno omulembe gwe gukyonoonye kyogamba tolabangako nga ekibuga bwe kyali kifaanana waliwo ka video kewandagaawo tekyali kiteeketeeke kino ekibuga tekyali kiteeketeeke kati muno muno mwolaba nga bakola muno nga singa wano wabawo ekizimbe ekiyidde fire brigade eyingirira wali ng'esobola okuyita muno emabega bweti paka eri naye olw'omulembe guno ogwagala ennyo ssente naki kati officials ba gavumenti bazimba obuntuntu muno bafunemu ssente olaba nga n'owekigere tosobola kujjamu mu lukuubo kati olukuubo olwo terujjudde mu bapangisa mu kukoleramu naye nga teri bizimbe birina mwe balina kukola bwoyogerako omuntu waba agenda ejjinja lwaki olowooza mbuulira abagenda ejjinja omanye emmotoka ebika by'emmotoka ebigenda ejjinja obungi obubiriko waliyo costa waliwo zibbaasi ne zitakisi naye abantu baggwawo mu kugenda e Masaka omuntu anaagenda e Masaka kuliko zibbaasi mpitirivu ezigenda kuliko zikosita nnyingi naye kati Masaka waliwo kosita zokka ndowooza ani akulimba basi ziyita mbuyisi kyogamba nti basi ng'egenda Mbiriizi eyinza obutatwala abaye Masaka bw'oba takisi egenda e Kawempe tetwala wa Keti Falaawo nga bw'ogamba nti stopping center yaayo nti bwe ziva e Kampala ziyimirira wano waliwo basi eyinza ogenda tewakyali e Masaka eki ziyita mbuyisi mukulu nze tonsiriwaza nze ndi muntu aludde mu byentambula kuba ate byembaddemu nga byenkolamu kojja baasi ogirinnya wano baasi yonna egenda nti egenda Mbarara oba wa stop off esooka eri mu Lwera oba tonatuuka Masaka era oba oyingidde Masaka oba ogenda kuyingira Masaka kati ngamba oti ate Masaka tawuni baasi teyimiriremu kojja tuli ku kiro nga bw'ogamba nti Mbarara baasi neva wano negenda teriyo baasi mu baasi tamino yayo eyeeyo teriyo kebeera ennyonyi teyinza gamba nti ennyonyi eno eva London egenda Kampala teriyo eyo direct route tebeerayo baasi neva wano nti okubanga eyimirira olaba wano zaalingawo nga zaaliwo baasi ebika ebi bibiri gye bayita nga Jinja Express ate nayo ng'era eyimirira etandika okuyimirira mu makkati g'olugendo n'Entebbe Express nga Entebbe Express eyimirira ku piikinga abantu abagenda Entebbe abali mu bitundu by'e Kajjansi okweyongera eri kojja mu sisitimu y'entambula tugenda mu maaso tudde emabega emirundi 1000 twadde emabega emirundi 1000 kubanga kati mu Kampala buli woolaba obuyumba bwebazimbye nga balangirawo nga bataddewo obutebe ezo zaali stage za baasi okumanya abayidda baali bategeka Kampala ezo zabanga stage za baasi nga abantu webalindira nga batudde baasi nejja ng'omulyango guyimirira awo wali akatebe wenyini ova katebeko n'oyingira ebyo byowulira nti ewazzana ku Kavule biki zaali stage za baasi kyekyazituumye ziti so si emmotoka yakayimirira wano n'etikka akati baasi etikka awo ng'oba egenda yonna gy'ebeeraga eza town service nga bwetikka ku UTC efulumira wali nga ku mukwano wali ngetunudde muhamu nedda eno bweti ku Minaawa nga stage esooka yali awo ku Container Village nga baasi ng'oyidde okutalinnyira wano n'olinnyira wali n'egenda n'eddamu n'eyimirira ewaawe ng'entambula eri very organized era okimanya nti nja kupiikinga nga n'abantu nga kakati buli kisaawa owulira nga bazeranga bannanga abantu abagenda Embaale baasi abagenda Embaale esimbye egenda kusimbula ssaawa bwe ziti abagenda Masaka Kyotera Mutukula baasi esimbula ssaawa bwe ziti yiino esimbye baasi egenda egindi esimbula nga bibabeera balanga buli kadde nga bw'obeera mu bbanka nga oba ku kisaawe ky'ennyonyi
nga bwe kiba byali organized naye abalinga abayivu ate be babyonoona ne bazitunda bo ne bateekawo ezaabwe ezitayambye ne bazijjawo ne bateekawo bateerako ku basi babuyitanga tebateekawo tewali yateekawo oli yali yaleese buntu bwe ziri basi nga si bwe zikola zityo ziri basi nga zikola nga zitambula ekiro kyonna ng'abantu ne bogamba sawa meka ajja kugira mu yennya ajja kugira ku y'omusanvu ajja kugira ku y'omwenda nga bumanya waliwo ne gye bakitwayitanga gundi direct nga bw'oba ogenda e Lubaga nga olinnyira Mulago ng'odda ate Lubaga ng'olinnya baasi ng'oli Mulago n'ekutwala e Lubaga saawa zino olina kujja ate wano ne bw'oba ozze wano ng'ejja n'eyitawo kuba eyo baasi y'e Mulago bwe yajjanga Mulago bweti ng'ate ejja ng'etuuka wano ku UTC ng'eteekamu n'ab'e Lubaga ng'egenda e Lubaga ng'ate ebadde e Lubaga nga naye ejja bwetyo ng'egenda e Mulago ng'ali nga woni baasi gye bayitanga Kawempe ng'egenda bwetyo paka ate nejja n'egenda Erungujja ate eva Erungujja n'eteekamu n'ab'e Kawempe ndi bw'oba ogenda Kawempe tovaamu gwe genda butereevu tikiti ng'ekukozesa kojja buno bodaboda zijja ddi bodaboda zaakajja ate pikipiki gwe toziraba nazo zaakakolebwa wakajja wali toyinza nakulijja bodaboda luli olw'ensonga ndi nga baasi weziri takisi weziri nga zitambula nga zikola ng'era bavuganya ate ekikusesa nga baasi etwala layisi tuvalaba nti ebisaali bya takisi nga tebirinnya baasi nga baagereka nti town service by then nze we natandikira okulinnya baasi nga town service osasula siringi emu 1 shilling kati ng'owa baasi owa takisi nga tayinza kusasula nga tasobola kusaba zisukka 3 kubanga akimanyi nga bonaagamba nti kati batwala 1000 owa takisi aba tajja kusaba zisinga 3,000 nga bwe kiri ng'era ebyo emiwendo okwera egambo biseera bya Christmas nga tebiriiyo bino tutuuka mu Christmas bagamba bannange wabadde ow'omutwalo nga bw'onaabirego wagenda nga n'ozirega bw'otyo nga baasi nga nabo ate aba kampuni za baasi nabo nga bagezi nga bituuka ebiseera by'ennaku enkulu nga baleeta baasi empya nnyingi kati gwe oba oyongeza ng'ate zino weeziri za layisi nga nazo zijja ate ku bisale bye kati ekyaleeta ekizibu nti abantu abali mu bintu ebyo bava mu kaba kakundi kekakulira ekintu ne kabeerawo nga kalumya abantu gw'ojolaba akakundi ako nga kabaddewo bagamba nti kali mu byattaka kayinza okujojobya abantu bwe bagamba nti kali mu finance ne kajojobya abantu mu finance omwo ne bagamba nti kali mu revenue ne kajojobya abantu mu revenue nga buli omu avaayo akaaba bukaabi ati waliwo ke baateeka kundi kali ntebaawo ku kisaawe baaba okujja ono bwakujija bw'oyagala okuba nga ayogera nga bagamba nti genda olabye gundi genda olabye mwami gundi genda olabye afande gundi nga bye babeeramu kati ebyo kyekireetera nti ate tebavaawo teri abagambako bw'obagambako nga batandika owulira buli omu akuwuuninga naye nze kati lwakuba ndize bwe manjogera nze njogera kukubuulira ebintu nga bwe byali bitambula okuva edda nedda katumalirize ne kano ku bine ku kyo kyekiboozibozi kyentambula train eno okusinziira essaawa zino ensi nga bw'ogiraba waliwo kyekisobola okukolebwa saavisi yayo okuddamu okubeera effective paka eri kumakya balongose luguudo batekeko egaali z'omuka tezaaliwaawo gwe bagambye wawulirako omuntu ndi bamukutabye egaali y'omuka ndi yagitutte egaali ya gavumenti etubuulire gye yateeka ezaaliwo wawulirako omuntu nti gundi egaali z'omuka zetwalina ziri mu nju ya gundi naye ate basiiba balonda director wa Uganda Railways Corporation ne bagulira amamotoka amapya naye nga n'obuuza bakola ki esente budget eba efuluma buli mwaka ate Uganda yensi erimu ebyewuunyisa mu World Bank yatuwaako sente tutandike standard gauge railway ne bagironkinga yali 2024 ne bagironkinga ate n'ennaku ezo mu mwaka oguwedde nalaba baddamu ne bagironkinga ogitandika oba oli yeerabira lye gironkingako dda kati ate mu okulonkinga okwo
nga bannaffe bo era biranti ate bayita ffe abawano tugende tulonkinga eyaabwe ey'amasannyalaze etandise okukola ze twali tulina okutandikira okumu nga ffe n'ekyuma ekimu tetukisibangawo flyovers wano banna byonna ebyo sente andi zajja naye tebyakolebwa kyenkugamba ne bazikozesa bye baagala bezituukirako Tanzania ziri ezidduka ng'omusonse eggaali z'omukka zeziriyo naye nga gundi projekiti eyo twagitandikira kumu n'eyaffe ffe eyaffe tewali kyuma na kimu kyagalamirawo twakuba byogerako bwogezi naye twakalonkinga emirundi ng'esatu okuzizimba omanyi era naye beerabira ate kyetaga bajeti sente zaatuweebwa dda sente zaatuweebwa dda ez'okuzimba standard gauge railway zaatuweebwa tewali atakimanyi bali ezaabwe ezidduka ziringa musonse ezo ezidduka kamala ekyaffe kiva wano kwenalabira ekyaffe kiva wano Kampala kigenda nammampe kikoma mukono era mwana yaŋŋamba yagirinnya nemutwala naye ng'ekisesa bagiyitira abantu ng'abayita abatakisi oli atambula ayita muno gegademuka era atera okusimbula lwaki tulinga tubimanyi nga negenda ekasese tumanyi egenda saawa bweziti nga bimanyiddwa timetable weeri nga biri organized nnyo okubeera organized kwabyo kulinga mu Uganda nno kati kampuni ekola obulungiko ebintu nga biri organized mu Uganda ndowooza era lwakubanga erimu muntu era ndowooza gwe twakula naye eriwa yonna eya driving permit ekitongole ekikola ku driving permit kyekyasigazaamu Jeno Katumba Wamala Jeno Katumba Wamala weebale nnyo ebintu ekitongole ekyokulira ministry egyokulira mu bintu byonna eyo department ya driving permit yo tewali agibanja nange sigibanja yagitereeza okujjako eya wakisi gyemmanja kubanga capital city okubanga efaanana bweti enguudo zaamu okuba ekinnya n'obula okubuliramu obwembu ate kati otuuka bw'oba oyagala okulaba enguudo embi kwata Bombo Road kwata Jinja Road ojja okakasa nti Uganda yafa dda ate oluguudo lw'Ejinja Road terugenda kukolebwa ne lutereera kuba lufunda bwe ruti okuyita emmotoka ennene oluyingiza ssente bwe rutyo n'okola akaguudo nga kalinga akagenda mu kinaabiro kyewaffe oluguudo olugenda mu kinaabiro kyewaffe lugaze okusinga olw'Ejinja kyokka nga ogenda mu kinaabiro gino ebyebweru we baayiwa seminti bati wagaze okusinga oluguudo lw'Ejinja lwa wano kyokka nga kuyitako emmotoka zirugagala ezirina emmaali zirukululana eziyisa mu nemmaali ate waliwo sisitimu naye oba Mr. Jeno Katumba Wamala obona akikola otya ye mulungi nze gambye nti ebintu byabikoze systematically nze Jeno Katumba Wamala yalina ekintu yalongoosa awo ku kisaawa awo wabaddengawo gaggaayi nga gabba okamala entebe bw'otayita $2 toyitawo bw'otampa sente bwezi zitojja kukola oti nze namugamba nti kankubirire Jeno Katumba Wamala omunnyonnyole yadduka emisine nze nkugambe nti olindeko bagenda kukolako namugamba nti nze lwaki ng'atawaja mutabani wange yali agenda namugamba otampa $2 toyitawo nga okyekinze ini ng'ate bagamba ebyo byakisiru kogwe ndida kankubire omu nimugamba nti abatotawaana nti oli obbi wange nze kamukubire twogere gwe nkubire oyo kifaananyi akugamba ebyo yadduka emisinde kakati Jeno Katumba Wamala alina obuzibu bwayolekedde bwagavubuka agali muyunula Jeno Katumba Wamala abasajja bali muyunula buli sinotraka emmotoka gy'olaba bagisaba akakadde kamu n'ekitundu okusobola okuvuga omusenyu ku nguudo bo bakulinda buli naku bw'otaka batwalira ku ssimu n'okabateera ku ssimu gye bakugamba nga obumotoka obwo edrooni yaabwe mwe batambulira ng'ekuteega nga bakutwala ku poliisi y'omu Lubigi ndabirondoola nga bakutwala ku poliisi y'omu Lubigi nga bakuwa ekipapula nti wakola wa violating etteeka ery'okutikka nga bakuwa ekipapula kya miliyoni 4 oba 3 naye bo bakusaba akakadde okabateere ku ssimu n'omala batulugunja bwe batyo waakiri teriyo sinotraka esobola kutambula ku luguudo ng'esomba musenyu nga tesasudde kakadde ako muyinula ate nga nababuuza nti zigenda ku akawunti ki naye agaayi n'atya okwogera agamba bajja kuntegeera nti nze nabikunnyonnyodde manyiza abaga sinotraka mikwano gyange
nziba tumanyiganye tunyumya kati nambuulira eddaku nalimuuko akamotoka nikasema gwe nga sinnakulaba nga sinnakulaba nabo na reportinga so Mr. General Katumba wamala abasajja bayinula bwe batyo bakola simanyo bayinula ekyaliwo balyoke bagambe mbu ebintu byayinula simanyo ekyalonze manyi nti sebo ebintu byonna bena wabitereeza biri Ministry of Works era bina bikola bulungi kakati entambula y'eggaali y'omukka mu Uganda erina kuddira nti gavumenti ereme ejje okubeera nti okuzaawo leero ekuwa muntu gundi kubanga gubamanyi kubanga twalwana naye kubanga mwana wa mulwanyi ewe bantu ababimanyi kampuni ate singa abadigirimu be bakuwadde ki tubidinge kampuni ebweru esobola okutambuza ki so si bino ebyokuleeta simanyi Rift Valley ne babagamba muleete eggaali y'omukka enagenda egenda okukola ate ne muleeta modulo bagambye kuleeta 2025 n'aleeta 2020 ate nga yabbeeyi okusinga modulo empya on top of that oba to make them matters worse nga tejja ku luguudo luliwo awo eggaali y'omukka gye baaleeta mwenna mwakimanya nti tejja ku luguudo lwe yasangawo kyovola tekola nga balina zebabula ng'ate basondererako obuwumbi n'obuwumbi kiri kyogambye ekyokukozesa omuntu olw'okubanga mwana wa mulwanyi mwana wa gundi omwana wa gundi kubanga manyi ono yabidinze basebo eggwanga lyaffe tulyagala tulitwale maaso tugule ebintu ebiri ku standard tukole ebintu nga biyamba eggwanga lyaffe ligenda maaso tuleme kubanga buli ageraageranya yeewuunya Uganda kukola bintu biri below standard. I know ne tugule eggaali y'omukka eyafuluma mu 1948 ne tugireeta leero ate nga yabbeeyi okusinga efulumye 2025 ate nga n'okujja ku luguudo tejjaako nga muyina ate kuzimba luguudo lulala byebyo express ndala ebyo bye baakola ku luguudo lwe basooka ne bazimba akaguudo k'emityana nga bazimbye bwe kati Jeno Museveni n'abagamba nti muluddemu mu lukola oluguudo olulungi tebalugaziya n'olwebugerere bwe baali balukoze nga bakoze bwe kati nalaba ne hoyi malodi bali mu mugaziya bajja kubiddamu byonna lwanti kati bw'afunayo aboogera nga ffe mumubuusa ne tumubuusa kati olwate bano abaabikola ne batunoonya nga lwaki mutwogerera tujja kuboogerera kuba ffe Uganda tugyagala mwe mugiryamu buli oba temugyagala mutubuulire ebyo ebifumo bye mulimu mubituwe mubyekolere ffe tusobola okukolera eggwanga nga bwe lirina okukola ebintu byalonze ne mbanya nti nsobola okuyimirira ku musaala ogwosasulwa bwe bangerekera nti bukadde 45 bwenfuna nenkola omulimu efficiently nga bwe gulina okubeera. Okay, alaba Focus TV nkwebaza okubeera ng'olaba ndineko Jack Gato tuli mu Mbozi so tunyumyamu services nga bwe zaali mu biseera biri ebyedda ebiseera bya abasajja bakolonisti nga bakava wano tulinawo ebiseera bya Amin Dada tulinawo omukulu yali wangamba yali ani ono Muteesa twafuna independence sa Edward Muteesa Ssekabaka ye yaddako ezimu ku service ng'egye baali bazikola ate ezo zote zeerebwako kubanga zaali ziriko standard ya muzungu zonna simu koyinza okufunira ngo yagala bicycle kick kuba abali mu buli mu butiti bicycle kick yona ajja kubayamba ababadde oluyongoyongo ababadde basamba nga temumalaako abo batete yakaze kiwato mumanyi bwe nebakira ku ludda luno agaba matono bwe njirire eno ate nyanguwa ojja kuba essimu 0752 obeere nga system ogirongoosa nga buli kaseera obeera nga bo manyi kye bayita bo simutegeera kasaali tumanyi bo target buli muntu agambe musajja akubye munne ekyasi ojogambye 0752 ne bwoba ogambye nti njagala muwaayo akamwanyi okateeka okwo bantu abonze kye mbagalako atuka n'agamba akojja bino byewankoledde waliwo mperezaawo yanteereddeko gye emitwalo gyabadde 7 naŋŋamba nti genda olye ku restaurant obuli Kampala Road koyinza okulyako akalina ekyemisana ekyemitwalo 7 nkitegeera nagenza okutuukayo nga bye bafumba sibimanyi
nga sibimanyi nalidde mu byebbanyi obimanyi gwe batuma mu ebyo ne basa mukopa ko obuntu bwana bagambe temubunteera koze mumpa sibutegeera chicken wings ezo na chips na salad byemmanyi ne bankunyulamu ekyetaano wotabadde kojja wiiki yaffe eno ng'etambula waliwo bingi ebitambula era akavidiyo ke wampeereza omusirikale oyo yabadde ayogera nti bannayuganda mweteeketeeke biki waffe wa wano eyo yunifoomu ya wano anti Uganda tolina yunifoomu gy'oyinza gamba nti si ya wano kuba gwe yambala emmyufu otambule bajja kugamba ya wano wona ayambala eya bbulu nti ya wano wona ayambala eya kiragala nti ya wano wona ayambala eya gure nti ya wano wona ayambala amadowadowa nga ame green wona ayambala amage ekikuusikuusi wona ayambala amadowadowa aga bbulu nti byonna byaffe kati Uganda nze omusirikale omuntu ayambadde ekyambalo kyenna ng'ayogera nti ndi musirikale wa Uganda si kyakiganda tekimenya amateeka kye yakoze ekyo anti nze amateeka g'amagye sigamanyi omanyi nze nina enkola yange ebyamagye ayogerera amagye ayinza okuba nga abimanyi kati nze sibinza byogerako koja ejjo twabadde Robert Kyegesetomu yabadde saidi za mukono abakulu batuse n'okugjayo tiyagaasi owayyetu owa colors ez'enjawulo koja bino ng'ebintu tubyogeddeko nnyo ebyo okwerinda okubeera nga bikola emizibu egiti kiki ekiyinza okuba nga kireetera kino anti nze nina ekintu kye nakugamba luli Jeno Yoweri Kaguta Museveni yagamba nti lwaki mukuba Kyagulanyi tiyagaasi teyakyogera kati Jeno Museveni yeerabidde nti waliwo abantu abamukuba si basirikale be balabe be baagala mukyayisa bano abakuba tiyagaasi bano kati Museveni bw'abanga agenda ku campaigninga Matugga nga tebakuba tiyagaasi abantu baba bayitirivu nga tebabakuba mu tiyagaasi nga bagendayo baba bangi era nga siraba nga kuba mu blocking nti ojja kuyitira mu nguudo za ttaka yita mu kyewamala oba yita mu kyessenge oba yita mu kikubo kyamira kayunga olyoka ogwe Kawanda naye omuntu abayinza atya kubanga agenda emukono n'omugamba nti yitira nantabulirirwa oyite Koro oyite Senyi oyitireyo wansi mu compartment 15 ogende ku mwenda ofubutukireyo egindi ate naye abamusanga abamulinze ku luguudo eyo y'omuyisizza nabo n'obafuumuula bajjewo ku maguudo obwo bwe butategeera bw'ayabadde aduumira ebikwekweta ebyo nja kyogera nti tategeera omulimu gwakola tagumanyi kati kale weerowooze kale gwe wabadde okomandinga ababadde bagumbulula abantu abalaba Kyagulanyi babadde bazizza musango ki gwobavunaana kale wandibakutte bonna n'obatwala mu kkooti n'obavunaana nti muyimirira mutya ku kkubo nga waliwo ayitawo babadde bayimiridde mu makaago kiwolaba abo abasajja tebalina bwongo nga bwe tuba twagala oba tugenda kukwata babbi tetusaawo gondi alaamu yonna tetusaawo kantu konna kayinza kugugumula bantu na muntu kumanya ndi waliwo akigudde mu kitundu nze singa nali omu nga nkyali mu bintu ebyo nandibadde mpa advice ba DPC ne ba RPC simuwa ate mwagazaaki ebyo tebimukwatako nze munsesa security y'eggwanga oba oyagala oba toyagala olina ng'oli mu gavumenti olina ogikolako kuba gavumenti gw'ogirimu kati oyagala ni abakolera ku security ate yabadde tomukonyeeko ate ng'asalawo kinene bw'olowooza ndino ensi okuva nedda nedda ng'erina ba RDC era mukulu yabaleeta nga balina ensa nabo bw'olowooza luli tetwalina security kujja kati olinga agamba nti tebalina mugaso gwe tebalina bwe mbulirayo ekitundu kibwagenzemu nga ab'NRM tebeevuma ba RDC tebalina mugaso tebalina bakola ki kubanga mama akola ku security alina amagye RDC asobola okuduumira amagye nti mugende egindi mukole kino kakati ongamba otani akolera security tayina poliisi byekola byebiyimirizawo gundi kuba yeetambula neyita mu byalo ate erina waliwo gye bayita public relations oba community policing etuuka mu bantu RDC agendera ddi mu bantu okujjako nga waliwo ettaka lye bakayanira
tujja kuba tukomawo ne department endala omuli agriculture ate eyo njaji kuteera wali bwenti kubanga ojaji tusunsulira ogiteeka wali nkubuulire kyekyavaako nomu bantu ba agriculture okubayita bagundi abakalasa byonna ojja bifuna ku Focus TV. Tukumirwa leero mu katundu ako katube nga tusisinkana mu programs endala. For now, bye bye.